omukolo kubadde ku kitebe ky'ekibiina Nkokonjeru mu disitulikiti ye Buikwe nga Ababiikira 11 be bakubye ebiragaano okubeera Ababiikira okutuuka okufa. Bana bazeeyo mu birayiro oluvannyuma lw'okuweza emyaka 25 so nga omu ajaguza okuweza emyaka 6 mu buweereza. Omusumba we Lukazi Bishop Christopher Kakoza ne nankulu w'ekibiina eky'Ababiikira ekya Little Sisters of St. Francis of Assisi Nkokonjeru, Sister Rita Nakitende be bakulembeddemu omukolo ogw'okubisa Ababiikira bano ebiragaano. Omukolo gwetabiddwako abantu ne bannaddiini ab'enjawulo nga bakulembeddwa Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Bishop Paul Ssemwogerere, omusumba w'e Lugaza yawummula Dr. Matthias Ssekamaanya n'abalala. Abagole beeyaze maaso ga woltaali ne babasabira era oluvudde wano bafukamidde maaso ga nankulu w'Ababiikira ne bakuba ebirayiro. Loving Father, in response to your call to follow Christ more closely in my life and to be consecrated entirely to you, renew with all my heart the vows of chastity, poverty, and obedience. Omusumba asose kubambaza mpeta eraga nti bafuuse bagole ba Yesu ate oluvannyuma n'abatikira engule ku mitwe ng'eno ebaddeko ebimuli bya looza n'amagwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.